omwana bwoba tewamubbye lwaki wagenze ne weekweka naye ne batuka okkunoonya nga tolabika yita mu byangu wange atanaka okwata abaana abo obatwale wassenga waabwe bw'abanga yasituse n'ajja gy'oli nga yabeesabidde weesonyiwa mukyala wange naawe woba oyagala zaala omwana owoba omwana wabanga si wange kikwatirako wa zaala ku wuwo onzunzizaako obugumba bwo onnangidde n'obugumba kyogamba namuzaala mwani nsula naani bw'oba owulya tewekakasa mwana ono tugende mu musaaga sirina gayomba nammwe bwana bwala buto obutanaigala kunaaba ani gwemanyira omukazi ke yafa tekitegeeza nti osuule ennanga omusajja asajjalaata ataaliwa wangamba abaana musanvu baabo baweddeyo kiki oli eyansibisa eyaleeta ne bba wange okugenda mwetaaga owainawo omusanvu bamubbi ekiki bamubbi naani abba abaana simanyi kyamaani gwe mwenyini gwaliko obuzibu twakulonda kukuuma ffe na bintu byaffe kyamaani kimulemye Chama ni chalo chumule miyo kuma. Nungu ni famu bie. Kwa wani. Kwa wani.